Kino kye kisaawe kya Masaka Recreation Ground, ekimu ku ebyo ebisinze obukulu mu ggwanga, nga kino kizannyirwamu emizannyo egy'enjawulo. Wabula olw'ebbula ly'ebisaawe mu ggwanga, kino ekimu ku bigenda okukyusa embeera y'emizannyo singa kizimbibwa ku mutindo gwa waggulu. Enteekateeka y'okuzimba ekisaawe kino yakumala ebbanga lya myaka ebiri, nga kuno kugenda kubeerako ebisaawe omuli eky'omupiira gw'ebigere, eky'okubaka, volleyball, basketball n'ebirala. Wabadde atongozza enteekateeka y'okukwasa bagenda okuba pulaani y'ekisaawe kino, akulira oludda oluvuganya gavumenti Mathias Nsamba Mpuuga, asaba ekisaawe kino kireme kuba kya kuzannyiramu mizannyo gyokka wabula n'okutumbula ebyenfuna by'ekibuga. Twetaaga ekisaawe kinaayambako ne Masaka okwongera omuzinzi gw'ensimbi mu nsawo ya mmeeya. Ekisaawe kireme kubeera bisenge ebiwanvu ebikomeeri, naye kirowoozeddwako kigenda kwongera revenue generation in the coffers of the city. Tutunulidde ne competition eziri ku mutindo gw'ensi yonna zisobola okujja e Masaka, bannamasaka ne bakola sente, ne batunda ensenene, ensiike n'entokose, ne ba byonna byonna byonna. Because when you do this as a business, then you're going to bring business to other people. Awaka ba Masaka omuli Juliet Kakande ne Abedi Wanika basabye ensonga y'abeesenza ku ttaka ly'ekisaawe kino erondoolwe kuba kya nkizo nnyo naddala wano mu Buganda. Twagala kukakasa nti ettaka ly'ekisaawe kino liringanga bwe liri, tulipulaninga bwe liri. Weninabeerako ennyumba eriko tujja kugiggyawo, tupulaninga bwe liri. Ekibuga kino okukakasa nti ekisaawe kino si kyaffe ffekka, si kya Greater Masaka yokka, naye ekibuga kya Buganda. Emeya w'ekibuga kino Florence Namayanja asabye abaweereddwa omulimu guno ogukola nga gujjayo ekitiibwa kya Masaka. 16,000 n'ekitundu twagala obuwumbi obwo bukole ekintu ekijjayo ekifaananyi kya Masaka. Songa Engineer Karo Kisawizi akulembeddemu ogw'okukuwa pulaani ey'ekisaawe kino alaze bigenda okuteekebwako. Kye kimu ky'ekisaawe ky'omupiira, ekisaawe kya basketball, ekisaawe kya netball. Tusuubira okuteekawo pool ey'okuwugiramu, tusuubira okuteekamu space ya indoor games ng'abakubi b'ebikonde n'emizannyo egy'omunda table tennis lwe basobola okuzannyira.